Say, I must believe him gamba nteekwa okumukkiriza because he's the right man kubanga ye musajja omutuufu who can stand asobola okuyimirirawo and rebuke the wind n'aba okugolera omuyaga which is disturbing me. oguntawaanya. We are right now at the emergency section katuli kifo ekisabiramu abalwadde where there is our brother who can't walk without support. waliwo omuganda afe atasobola kutambula nga tawaniridwa. That is brother Vincent with severe pain. He has a very painful boil on the left leg. mwami Vincent alumizibwa nnyo okugulu kwa kkono kuliko ejjute. Watch, brethren. abooluganda mulabe Even the agony on the face n'enyiika eri ku bwenyi bwe proves the pain is going through. ekakasa obulumi bw'ayitamu. He needs to be supported. You can watch, brethren. mulabe yeetaaga Watch okuwanirirwa. the agony is going through. mulabe enyiika gy'ayitamu. Even getting up is a problem. n'okuyimuka kizibu nnyo gy'ali. Watch the way he's limping. He Mulabe. needs to be supported. awenyera ng'eno bw'awanirirwa. And the pain is so much era obulumi bwalimu buyitirivu in the boil on his leg. mu jjute eriri ku kugulu kwe. That is brother Vincent in a lot of pain. ye mwami Vincent ali mu bulumi bungi nnyo. Why should you believe him beyond doubt? Lwaki oteekwa okumukkiriza nga tolina kubuusabuusa He's the kwonna? mighty healer. Ye muwonyi ow'amaanyi. Everywhere he went, Buli yonna gye he yagendanga was doing good. yakolanga birungi byereere. By the name of Jesus Christ, N'erinnya Yesu Kristo put your leg down. teeka okugulu kwo wansi. Woman, go. Nyabo genda. Why should you believe Jesus beyond doubt? Lwaki oteekwa okukkiriza Yesu Kristo nga tolina kubuusabuusa kwonna? Everywhere he went, Buli yonna Yesu gye yagendanga he's the mighty healer ye muwonya the ow'amaanyi world has ever known. ensi gwe yali etegedde. Watch brother Vincent flexing his legs. mwami Vincent akoze Hallelujah! He's jumping. abuuka. Jesus has done it. yesu akikoze. Jesus has done good to him. yesu akimukoledde. Thank you, Jesus. weebale nnyo yesu. Yesu webale. Thank you, Yesu webale Jesus. kumponya. Thank you for healing me. Yesu maze wiiki nambanga mbonabona. I was suffering Nga ndi with waka pain. neebasenga sobola kutambula. Sitting at home, I Sobola couldn't walk. kukola. I couldn't work. Nga n'okulya sikyalya kubanga not nga even basobola eat. kusitama nga ngenda ku I couldn't toilet. squat on the Nakati toilet. Yesu nsitama bannaye. Yesu webale. Thank you, Jesus. Yesu webale. Thank you, Jesus. Yesu webale. Thank you, Jesus. Yesu webale. Thank you, Nebaza Jesus. nsajja Katonda okunsabira. Thank you, man of Nsajja God, for Katonda praying for webale. me. Thank you, man of Nsajja God. Katonda webale. Thank you, man of Mbadde God. bulumi bungi. How are you feeling now? Kati mbuya bulungi musajja wa I Katonda. feel so fine, man Bogedde of bingi God. ebigambo. Kale. God be the glory. gwewunyira omutima gwe taata gwalina nange gwegomba zijjukira mukama gye yanzija saamanya nti ne wano ndituukawo naye olw'ekisa ky'amaanyi taata nfudde omuwanguzi nzijjukira mu luli nga banvuma nti masikini mpuzuma eyo yesu gye yanzija seekala ntuusa nagwalangira mwebaze ntya naye mukama weebale kungabirira luno luyimba nduyimidde gwe tandi nkulage nti nosiima. So you are free? kale nno oli wa ddembe. How long have you been with this problem? omaze ebbanga ki n'obuzibu buno? maze wiiki namba nga numizibwa musajja wa Katonda. I've spent a whole week with pain, man of God. Remember the working place jjukira ekifo ekikolebwamu and the question you ask yourself. n'ekibuuzo kye weebuuza. Omuntu tabeeko waakolera. Will someone have nowhere to work from? Amanya gange nze Semba Vincent. My name is Semwemba Vincent. Musajja wa Katonda kyeyogedde kituufu. Man of God, what you've said is true. Nviidde Buziga. I've come from Buziga. Ekifo omusajja kyeyogeddeko era kyenjukira mu mutwe gwange. The working place Ekifo you've talked kyenkoleramu. about is the very place I work from. Nze omumwe gwange nfuga bodaboda. My work is riding a boda Nawe boda. tupakinga ku dduuka. We park our motorcycles on the shop. Otupakinga ku dduuka. Where we Nayini dduuka abeera ayomba naffe buli kiseera n'agamba ne lwaki mupakinga mu dduuka lyange. The owner of that shop is always quarreling and saying, why do you park your motorcycles at my shop? Kati era nze lumu nali ne bammemba nga njogera nabo ku stage ne bagamba naye netubeeko we tukolera kubanga omusajja w'edduuka alina pickup ate nagipakinga side eri ne wali omulala gw'edduuka lyo tupakinga era twagezaako netugamba netuteesanga ffe bammemba netugamba nti tumulekerengawo ku mulyango wakola ki bakasitoma be bayingirira
naye era ye asigala apanginga pickup ng'agizza waffe tusala tupakinga abe tugala tupakinge tumaleeyo tugamba ye tetubeeko tukolera ffe. Man of God, what you've said is very true. Because I spoke these words with my fellow border riders, I told them, shan't we have a place where to work from? Because the owner of this shop has a pickup. He normally brings it and parks it to cover up the space where we normally park our motorcycles. Yet we had said we reserve space for him, for entrance for his customers. So we said, shan't we have any place to work from? This is the issue now. kati neno yensonga You know, knowing that they brought a man who had put on a black kanzu. gwe nga totegedde nti awo baleetawo omusajja eyali ayambadde ekkanzu enzirugavu Naye nga bano abakubi b'ebitabo who is the kind of sheikh ng'ali that mu read kanzu books ya bulaaka in a black kanzu. era abantu bonna ne beewunya And all people wondered and said, ate leero ono ng'ayambadde kanzu ya today bulaaka. this one is putting on a black kanzu. Kyoyogera kituufu omusajja ogwogamba ow'ekkanzu ya bbulaaka That man who was in a black kanzu. omanyi mukama nsonyiwe nze njogera nnyo nga tuli ku stage May God forgive me, I'm so talkative at the stage. yayingira When he entered, twali tukusenga tupaakinze budde bwali bwakawungeezi we had parked there in the evening. omusajja yayingira The man came in. kyenva mpita munnange omu ne Then I mugamba called my friend. naye omusajja ono wedduka ng'ayomba nnyo naffe And I said, when we naye ono come, gwayingiza leero w'ekkanzu ya bbulaaka tunaamuwona I told my friend, when we come here, this nnyo man omusajja always wakati quarrels with akyogedde us. kikumi ku To kikumi God be the glory. Ekitiibwa kidde eri Katonda. Now today he has brought a man in a black kanzu. Shall we survive him? So if you want to know the cause of this your problem, Kati nno bw'oba oyagala okumanya ensibuko y'obuzibu bwe buno, this is the place where you're working from. kino kye kifo omwokolera. buno obuzibu kajjanga katulututtu Man of God, this started era as ku a small stage swelling. wennyini ekawungeezi At the very stage in the watandika evening, okunsiiwa I started feeling itching. watandika okunsiiwa lunaku lwali lwa sande It was ne a wajja Sunday. akatuuka kalimu amazzi I got ne a small ngatakula blister. I scratched it. bwe nakatakula When I scratched it, bwe nakatakula nekatanga okufuuka kubeera nga kafuuka bwe kati nga bwe mukiraba bwe it kiri turned into a boil. era omusajja wa katonda n'ekino kiri bwe kiti bammemba bangi ku stage yaffe wetukolera ku stage eya bodaboda ekisugu wetukolera bangi bammemba bavuddeyo ku stage naye teri na memba n'omu akulaakulana bangi bavuddeyo ku stage bali mu kibuga tebakya namastage bavuga pikipiki nga tebana na stage mu kibuga. And also, man of God, there are so many members from our border stage in Kisugu where we work from who have left the stage, but none of them prospers. Many who left the stage are just loitering in the city with no permanent place of work. And remember, some time back, Era jjukira emabegako they brought a piece of wood. baleeta ekitundu ky'ekiti Yes. ddala, Nga bino ebituulwako. like these logs they sit on. naye musajja wa katonda oli musajja wa katonda You are indeed a man of God. omusajja oyo That man alina pickup has a pickup. alina mu kyalo eyo gyagamba mbu alinayo faamu ebombo He says he has a farm in era ku Bombo. pickup wabajja When ebiseera he's coming, ebisinga in most cases, ajjako n'enduli z'emiti he comes with logs of tumanyi wood. byali zigenda kukola We don't know what he uses them tubalese for. enduli z'emiti oluusi ne zisula ku pickup era kankubireko omusajja kati olunaku lwali lumu olunaku lwali ndwerabidde mu mutwe naye waliwo munnange tuva naye bodaboda ku stage bamutya kakeeto It was Wednesday. Lwali lwakusatu. ku pickup kwaliko omuguwa ku pickup y'owo omusajja omanyi fe abodaboda tweyambisa emiguwa okusiba ebintu kati eba ŋŋamba kakeeto yali ayimidde ku pickup okwo ne mugamba ne kakeeto omuguwa gu lwaki tuguggyako nabwe tusibisa ebintu emanyi kakeeto yanzamu naŋŋamba ono ojjako omuguwa gw'oyo omusajja ono ogusobola weesonyiwa ebintu by'oyo omusajja. Man of God, what you've said is very true because that man of the pickup normally carries pieces of wood on his pickup. We don't know what he uses them for. So one day he came with his pickup, there was a rope on it. And normally we border riders use ropes to tie luggage on our bikes. So I told my friend Kaketo, can't we get this rope of this man and use it to tie on our bikes? He said, don't dare touch the rope of that man. You cannot manage his things, just leave it alone. Musajja wa katonda njjukidde bulungi olunaku lwali lwakusatu era bwe nasemba okukola ku stage. Man of God, what you've said is true. It was a Wednesday and that was the last day I worked at the stage. Clap for Jesus for the spirit of truth. Katukubira Yesu mu ngalo olw'omwoyo w'amazima. It is not only you who has got such a problem. Si ggwe wekka eyakafuna obuzibu obulinga obwo. About 4 have got many problems. Balinga bana bafunye ebizibu bingi. Musajja wa katonda kyogera kituufu tubandabala nnyo ku stage waliwo ne mukwano gwe nga bamuyita buuba yakava mu kkomera yamusibya emyaka eki ne ssaawa eno we twogerera waliwo mukwano gwange bamuyita mpirwe Julius bamusiba abamusibira eyo wakiso ali eyo mu kkomera.
Man of God, what you've said is very true because so far I can talk of two friends of mine. One was taken to prison for 3 years, and I've got another friend called Julius. He too is from the same stage. He got a problem. He's right now in prison in Wakiso. Don't worry now. kale nno kati teweeraliikirira You'll get a dream. ojja kufuna ekirooto. The dream will take you to a stage where you should work from. Ekirooto kigenda kutwala ku siteegi w'oteekeddwa okukolera. Yes? But this is the wrong place. Naye kino kifo kikyamu. If you remember Rashidi, Singa osobola okujjukira Rashidi, Kityo, Segawa, Kityo, Segawa, these people got problems not from any other place. abantu bano baafuna ebizibu naye nga tebabijja mu kifo kirala kyonna. Musajja wa Katonda abaami boyogeddeko musajja wa Katonda bamemba bangi bavudde ku stage banga stage nze simazeeko bbanga bangi bavudde ku stage kale benze mpuyaga boogerako Segawa gwoyogerako wali akumpi ne stage akoya kumpi ne stage awo wali kale tavugira awo waffe naye nga ne stage yamulemeera kati avuga buvuzi kkubo bw'ati avuga kkubo talina byakola. Man of God, what you've said is very true about the names you've mentioned. Particularly, I know Segawa. He works from just on that road. He no longer uses the stage because he failed to work from there. So don't worry. Kale teweeraliikirira. Hold this woman to you. Omukyala ono omuyita otya kuli okumpi? Musajja wa Katonda ono mukyala wange. Man of God, this is my wife. Did you pay the dowry? Wasasula omutwalo? If you can answer that question. Bw'oba osobola okwanukula ekibuuzo ekyo? Musajja wa Because Katonda her people are standing Kubanga abantu be bayimiridde and they are saying something. era balina kye boogera. musajja wa Katonda kyeyogedde ekituufu. Man of God, what you've said is Ono true. mukyala wange bamuyita Nalubega Sara. This is my wife, Nalubega Sarah. Era sina kintu kyonna gye yalintute waabwe yakanzaalira abaana babiri I've not naye paid sina any kintu kyonna gye dowry. yalintute waabwe. Wiiki ewedde maama we yakuba ku ssimu yange ne ngikwata ne mubuuza nga maama nagamba nja kugako ne muwala wange ne muganda naba nzize waka ngenda mukoyoge naye era nadde waka ne mumuwa nadde waka mukyala wange yayogera ne maama we nga mpuliriza maama we n'amugamba naye obadde n'omwami oyo era mubadde mwenna mubadde oli bulungi ese omujala oli bulungi n'agamba ndi bulungi maama n'amugamba naye omwami alowoozaako ddi okujja eno ewange ono mukyala wange n'amugamba maama mwami wange tali bulungi naye katusabe tujja kujja budde bonna. Man of God, what you've said is very true about the fact that her parents are standing to complain. Because this is my wife, her name is Nalubega Sarah. I've so far had 2 children with her, but I have never paid the dowry. And to confirm what you have said, last week, my mother-in-law, who is her mother, called me. Then I told her, when I reach home, you'll be able to talk to your daughter. So when I reached home, I overheard their conversation. The mother was asking her, how are you in the marriage? But can't your husband come to see me? This wife of mine was trying to plead and explain to her that my financial stand is not okay, but we shall pray to God and things will be okay. Make sure you get money, you pay the dowry. Kakasa ng'ofuna ssente osasule omutwalo. Because you people, you say you have 2 kids, but you got a bad dream upon 1 child. Kubanga bantu mmwe ogambye mulina abaana babiri naye omu ku mmwe yafuna ekirooto ku mwana omu ekibi Because of what is going on. olw'ebyo ebigenda mu maaso. Musajja wa Katonda mpise mu mbeera nnyingi ekusomozebwa nga alina mukyala wange I've ono. gone through many challenges with my wife. Era musajja wa Katonda wenjogerera As I speak now, nina ennyumba gye naakayingiramu empya. there's a new house I've just entered. We nayingira mu nnyumba eyo empya nafuna ekirooto. When I entered that new house, I got a dream. Musajja wa Katonda ekyo kye naloota The dream that I got, nze nina abaana 4 I have 4 children, naye naloota ekirooto ng'omwana wange omu but I got a dream when one of my children, ng'andaba sikyali naye. I saw that I was no longer with that child. Namaloota ekirooto ekyo After- enkeera nali ndi waka nali nzigala oluggi lw'ennyumba bwe nti nga nsindika oluggi lw'ennyumba ono omwana yennyini yali atadde engalo wansi ku luggi lw'ennyumba ne munyiga engalo era olwala lumu lwavaamu Man of God, what you've said is very true, because after getting that dream that one of my children was missing, the following morning as I was closing the door, leaving the house, my child here had put the fingers in the way of the door. So the door squeezed the fingers and she lost one of the nails. Watch on the screen, brethren. Mulabe ku ntimbe zammwe The nail of the young baby. olwala lw'omwana ono omuto. Watch, brethren. Mulabe abooluganda The nail that jumped out after the father squeezing the nail by the door. olwala olwavaamu nga taata amaze okunyigira omwana ono mu luggi. To God be the glory. Ekitiibwa kidde eri Can you Katonda. clap for Jesus? Tukubira Yesu Kristo mu ngalo. Bogedde bingi ebigambo. MS Records. Okedde bingi ebigambo naye nga tontamu kamooli nange
tegeka zaawo zikyankalanyiza fulani ozisudde butega emikwano gy'ensingibuuse oyambye leero ate nkyakuyekera oyo gwowadde ku kyolya tenkyayayagala okuluma entega naye mukama abaawo pulani zaabwe zonna zikyusiza awo we batadde ekigo kya teyewazze watadde obuwanguzi njagala tunula olabe zegwewavuma nti siŋŋandi ku ttaka naye olw'ekisa kye buli lwe banvuma atanyongera waggulu omukwano gwo yesu omungi. So go, you are free. kale mugende oli wa ddembe ssebo. There is no healer like Jesus Christ. tewali muwonyi alinga yesu kristo. Next is Lady Nachiria Prosi. addako mukyala nakirya prosi. Watch on the screens of your mulabe ku television. ntimbe zammwe. She has a very painful wound beneath her foot. alina ekiwundu ekimuluma ennyo wansi mu kigere. She was pierced by a nail. omusumaali gwamufumita. She therefore has a lot of pain and difficulty in walking. bw'ati alina obulumi bungi nnyo n'obuzibu mu kutambula. And because this wound is bleeding with past discharge, the doctors have got to bandage it. kubanga ekiwundu kino kikulukuta amasiro abasawo bateekwa okukisiba ne Watch the bandage. agony she has on her face mulabe enyiika eri ku bwenyi bwe with peptic ulcer disease. n'obulwadde bw'amabwa g'omu lubuto. Watch the way she's limping mulabe engeri gy'awenyera because of a very painful wound beneath her foot. olw'ekiwundu ekimuluma ennyo ekiri wansi w'ekigere. Why should you believe him beyond doubt? lwaki oteekeddwa okumukkiriza nga tolina kubuusabuusa kwonna? By the name Jesus, you can walk. osobola okutambula kati. That is Lady Prosi. oyo mukyala prosi Hallelujah. She's walking. atambula. webale yesu okumponya banaye ntambula Thank you Jesus, I can walk. yesu okumponya Thank you Jesus for Why are you healing crying me. now? ate webale okumponya lwaki okaaba nnyabo? yesu webale nnyo okumponya Thank you Jesus for healing me. nkaabira ebintu bingi mu nsonyiwe ndwadde crying for many nnyo nze things. gwemulaba You can now forgive these children kati oteekeddwa okusonyiwa abaana bano because it's not their fault. kubanga si nsobi yaabwe. Abaana abakusumbuwa boga abaana mwe munsumbuwa. The disturbing children, the ones you say that you children disturb me. amanya gange nze naalongo nakirya prose My name is Nalongo Nakirya Prosi anviiridde gaba from Gaba. musajja wa katonda kyoyogedde kituufu Man of God, what you've said is true. kituufu emirundi gye simanyi It is true very many times kuba ndabiridde abaana bangi because I've taken care of many children. abalala banywa enjaga Some are drug addicts, abalala tebampulira others are disobedient. They don't listen to me. They are your children. baana bo abamu bange Some are my children. abanyinaze balaba Others- baganda bange baafa Others for my siblings, those who died. But one day you brought an old lady naye olumu waleeta omukazi as a maid to What? help you. olumu waleeta omukazi omukadde oba mukulukulu nga omukozi wawako kuyamba. There is an old kituufu lady. musajja wa katonda kyoyogedde What you have said is true, man of God. katusabe She's called Katsabe. yali mukulukulu She was an elderly woman. yali azze kukola waka kunyambako ku baana She had come to work as a nga maid. nina abaana bato mbadde n'abaana bato ndowooza nga abato sayizi eno I had very young nga bawera children. ne 10 They were about 10. kati mbabeeramu bw'omu nze nkola ate ndwala So I had to take care of them alone, yet I have to work. omukozi bwe namuleeta And I was sick. tetukwatagana bulungi lulimi When I brought the maid, we could Tasobola not baana. match. She couldn't communicate in the awaka ne language. wakyafuwala She couldn't manage the Ever since you children. brought that lady, okuva lwe waleeta omukyala oyo even your business ne bizinensi yo has never been the same again. Ayo. teddangamu neefa. kuba kyekimu nate. musajja wa katonda kyoyogedde kituufu nnyo Man emirundi of 100 God, ku 100 what you've said is true naleeta 100%. omukyala oyo From the time I brought that woman, mukama mwebaza kuba neekolera ebiseera ebisinga I naye thank sente God. nzifuna ezitali nnyingi I work and get money ezimbeezaawo lwakuba mbeera ne famire ennene ebiseera to ebisinga sustain obungi me, though I have a big family. naye okuba naleeta omukyala oyo bizinesi yaggwawo But from the time I brought that woman, nsuubulasuubula bwe ntyo my business collapsed. Now I trade small scale. ate bwe nali musiibula okumuwa transport amuzayo waabwe yagenda akaaba nga tayagala kuvaawo When I gave her money to transport her back to her What's home, up? she didn't want to go. situka nnyabo. Father, we thank you. kitaffe tukwebaza We bless your holy name. erinnya ly'ettukuvu tuliwo omukisa. It is over. kiwedde nnyabo. Commit your life to Jesus. obulamu bwo bwonna buweeyo eri yesu. Jesus is the healer. Yesu ye muwonya. Next is Mr. Swaibu who has difficulty in walking because of multiple wounds Addako mwami Swaibu alina obuzibu mu kutambula kubanga alina ebiwundu bingi. all over his body following an accident. Bibunye omubiri gwe bye bifuna mu kabenje.
Time for healing. Kiseera kya kwenyezebwa In Jesus' mighty mu linnya name. ly'amannya lya Yesu. Rise up and go, you are free. situka ogende ssebo oli wa ddembe. Thank you, Jesus. Weebale nnyo Yesu. ebala yesu Thank you, Ebala Jesus. yesu okumponya amaaso Thank you, gago. Jesus, for healing me. To God be the glory. Kiwakidde eri Katonda. Stop abusing your people and telling them that stop counting me in the family. Kati ssebo lekeraawo okuvuma abantu bo n'okubagamba nze mulekeraawo okumbalira mu famire y'ewammwe oba mu kika ky'ewammwe. Please, God Munange. put you there for a reason. Katonda yakuteekayo mu famire eyo lwa nsonga You get money to assist them. ojja kufuna ssente obayambenga. amannya agange nze sebala buswaibu okuva e Kajjansi. My name is Sebala Muswaibu from Kajansi. musajja wa katonda bw'abadde ansabira ampaddeko obunnabbi While the man of God was praying for me, he gave me a prophecy. aŋŋambye nti ndekeraawo okuvuma abantu bange n'okubeegana nti si bakika kyabwe. He told me to stop abusing my people and telling them that they shouldn't count me as part of their family. omusajja wano kyagodde kituufu. What the man of God has said is true. mu famire yaffe tuli abaana 9 naye nga nze mukulu. We are 9 children in our family and I'm the eldest. kati tulina enkaayana z'ettaka ewaffe. We have wrangles over land in our family. nze saakulya nnyo mu kyalo najje ne Kampala gye nasomera bwe nawala okusoma ne ntandika okukola. I didn't grow up in the village because I came to Kampala. I studied from here, and after studying, I started working. kati nagenda okugerako mu kyalo ng'omuntu wanagenda okugendako ewaabwe When I went to the village to visit my people, nensanga ku ttaka lyaffe kuliko empaanyi. I found that land demarcations had been put on our land. ne mbuuza bato bange ababeerayo mu kyalo nti ate zino empaanyi zikolako ki. I asked my younger siblings who stay in the village that what are these land demarcations for on our land? ne baŋŋamba mbu muzeeyi yatundawo. Then they told me that our father sold off that land. ne ŋŋenda ne mbuuza muzeeyi nti ate muzeeyi wano wakola otya. I went to ask my father that what did you do about this land? n'aŋŋamba nti naguzaawo waliwo omwami bamuyita Saamu mu Nyalwana nti naguzaawo Saamu. Then he told me that I sold this land to a man called Sam. kati nensituka nengende wa Saamu ne mugamba nti wagula otya wano nga tetutegedde. Then I nga went to tekuliko Sam n'omukono gwa mwana yenna. to ask him, why did you buy this land without we children getting to know? bwe nakitegeera ne nkubira maama ye maama baali bayakonda ne taata abeere no Kampala When ne I got mubuulira to know ensonga. this, I called her mother because they already separated from my father. She stays this way in Kampala. I told her about this land issue. kati ate ye maama n'abitwala bubi n'agenda mu kkooti y'amaka My Na- mother went to the family court n'awawaabira nti muzeeyi yatunda ettaka nga tetutegedde. and reported a case that our father sold off land without the notice of the rest of the family members. kati we nalaba nze nga kiyinza okuddawo obuzibu wakati wa muzeeyi n'oli eyagula. Then later I realized that this would cause a problem between my father and the one to whom he sold the land. nemubuuza nti muzeeyi watunda wagula wa. I asked him that, Father, when you sold off this land, which portion of land did you buy? nanga nti natunda nengulako mu kyalo eyo busujju ettaka ddene litusobola okujja n'endala sente n'enzikozesa. He said, I used that money to buy land in Busuju. The land there is big, we can all fit, and the rest of the money, I used nemubuuza it. ddala kituufu ettaka gye liri. I asked him, are you sure the land is there? nanga nti ettaka gye He liri. said, sure, the land is there. ne tuteeka amafuta mu motoka ne tugendayo. We fueled the car and went there. twagenda nze ne taata omukulu ne taata yennyini ne chairman w'oku kyalo. We went with me, our paternal uncle, and the chairman of the village. ne tutuukayo nga kifu ettaka gye liri. On reaching there, we found that truly the land was there. kati era ne mbasaba ne bagamba nti kati kituufu ettaka gye liri tulitemeetememu buli mwana afuneko omutemu ogugwe. I requested that now the land is there, we should divide it amongst the children for each to get their share. tebankanya bakkiriza ne tukola ekyo. They accepted and we did that. kumbe kati eno maama ne bano baganda bange abasatu abanzirako Not knowing that my mother, together Boba- with my 3 siblings, bo baali bagenze ku poliisi had ku kooti. proceeded to police with the case in court. kati nga bagamba nti taata ettaka gye yaligula wa mujja wa maama ewaabwe wa mujja wa maama. Saying that my father bought this land from the Mbude- family of the co-wife to my mother. teriri makulu matuufu mbu bwe baagala wano ono gwe baaguzaawo aveewo. That it wasn't acquired in rightful ways. They wanted the place which we originally owned, and the one who bought the land should quit. nze nenkiraba nti kati ono mu kuvaawo ajja kuba ayagala ssente ze ate nga muze saawe zitaziina ate nga naffe tekindi tuziina. I said that if the man is to leave, he will want his money to be paid back to him, yet my father didn't have money, neither did we have this money. ekiyinza okuvaamu kusiba muzeeyi kugenda mu makomera kubanga sente yali ataziina nga naffe tetuziina. Which would result into imprisonment of our father because he didn't have the money and we too didn't have the money.
kati bwagala ku poliisi RDC n'abawa ebbaluwa ng'eyitanze omwana omukulu The RDC gave them a letter summoning me with my father ne chairman. and the chairman. Kati nga tutera bagenda ku poliisi bankansolinga nti bw'otuuka eri gwe byegaane obeere ku sayidi yaffe. Before reaching police, I was advised to deny everything and be on their side. Naye ndaba ng'ekinga kijja kuleetawo obuzibu. Still, I saw that this would cause a problem. Bwe natuuka eri omulamuzi n'ambuuza nti ensonga ezigenda mu maaso ozimanyi. When I reached before the judge, he asked me that, do you know about the issues that are going on? Konze ye muzeeyi yatunda naye mu kutunda n'agula ewanene. I said, yes, I know my father sold off land and then he bought a bigger portion of land elsewhere. N'ambuuza nti olina bukakafu ky'obulaga. He asked me that, what proof do you have? Kajjukire twatemye timwemu paati nga buli omu yafunye endagaano kati nga yange nakisayiniizeeko kati nga bano baagayo sayininga ne mulaga endagaano yange nti endagaano yine eraga nti nafunye. But remember that we had subdivided the other land and each had been given their share and we were made to sign agreements, but the others refused to sign their agreements. For me, I signed mine. So I showed him my agreement, which I had signed. Kati obulabuzi n'abaga nti mugende mukulu wammwe abawe ebyammwe. The judge said, go with your elder brother, he will show you your share. Essaawa eyo maama n'anyiiga nnyo kubanga saagenda ku kye yali aŋŋambye. My mother got so annoyed because I didn't follow what you had told me to do. N'aŋŋamba nti bwe mba nga nze nkuzaala nga nakujja mu lubuto lwange. She said, if at all I produced you from my womb and you've done this, I have disowned you. Nange olw'obusuulu ne muga nti bwe muba nga munneegaanye nange sali wa famire bwe naaza nja kukola famire yange. So because of anger, I said that if you have disowned me, me too I have disowned you. I'm not part of your family. Don't count me as part of you. When I grow up, I shall get my own family. Kati okuba ntwawukana ne maama n'abali baganda bange abasatu nenzire Kampala ne badde ewaabwe. From that time, I separated from my mother and my 3 siblings. They went to their home. I also came back to Kampala. Kati waayita ebbanga nenzirako mu kyalo ng'omuntu alina obulwazi okulaba ewaka. After a short time, I took responsibility to go back and check on our home in the village. Ngenda otuukayo nga baganda bange bali abasatu. On reaching there, ate nga beegasse era ne muze nga bakoze amasabo ewaka wennyini ku ttaka eryasigalawo paati yasigalawo nga bakozewo amasabo. I found that my 3 siblings had connived with our father and set up shrines on that land which had remained. Bwe nasanga abasabira ne bagamba nti bino ebintu sibyagala wano waka mutandika mutya okusalira omuntu alifiirawo ne mutuleetera obuzibu. So when I reached home, I told them, I don't like these things you have put up, these shrines. What if someone would die from here and you bring us a problem? Olw'okuba nti muzeeyi omuntu omukulu naye ali ku sayidi yaabwe nennemera essaawa eyo naye ne mbagamba nti ne bwe munaakola mutera amasawo tegajja kubeerawo. So because the father was on their side, still they won the issue. Nentambula n'enkomawo e Kampala. But I said irrespective of what, the shrines will not stay here. So I traveled back to Kampala. Mubeere mu masabo gammwe nze siri wa famire yammwe. I told them, stay in your shrines, I'm not part of your family. Waayita wiiki ng'emu amasabo ne gajja gonna ne gajja ne bagamba nti nabaloze. After 1 week, all the shrines got burnt and they said that I had bewitched them. N'olwekyo omusajja kya Katonda kyayogedde kituufu ebigambo mbadde mbyogera. Therefore, what the man of God said is true. I've been speaking these words. All of them are going to get saved. Bonna bagenda kulokoka. The Lord has opened your way. Mukama agguddewo ekkubo lyo. You are now going abroad. Kati ogenda bweru. As if it is a dream. Nga kiringa ekirooto. The Lord has opened your way. Mukama akugguliddewo ekkubo lyo. Thank you. Weebale nnyo. That is Lady Angela from France. Ye mukyala Angela avudde mu Bufaransa. Come on. Fuluma! The mighty name Jesus. Mulinnya ly'amannya erya Yesu. Name Jesus. Mu linnya erya Yesu. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Weebale nnyo Yesu. Weebale nnyo Mukama wange. Thank you, Jesus. Weebale nnyo Yesu. Healed. Thank you, Lord. Mponyezeddwa, weebale Thank nnyo you, Yesu. Lord. There is no sickness that Jesus cannot heal. Tewali bulwadde Yesu bw'atasobola Thank you so much, Lord. Weebale nnyo Mukama wange Yesu Kristo. Thank you, Lord. Weebale nnyo. I feel so light. Mpulira nga mpewuse I feel nnyo. so light. Mpulira nga mpewuse nnyo. Clap for Jesus. Kati tukubire Yesu engalo. I feel so light. I Mpulira nga always feel like I mpewuse nnyo. have some things moving in my body. But since I stepped in this church today, since I was seated there, Mbadde mpulira ebintambula mu mubiri naye okuva lwe nnyingidde wano ne ntuula mu kkanisa kati ndi bulungi. Remember the dream when you were falling into the river? Jjukira ekirooto kye waloota ng'olaba ogwa mu mugga. Yes.
My name is Akankwasa Angela. I live in France. mpitibwa Kakwasa Angela mbeera mu France. What man of God have said is true. Omusajja wa Katonda kyayogedde kituufu. I used to dream when I'm seeing myself in witch doctors' places, Naloota nga neeraba falling into a mu liver, masabo neeraba nga down into pit holes, mu binnya and I mu didn't migga take it so much serious. naye ne sikifaako nnyo. Don't But worry, the it is dream over. of the Teweeraliikirira byonna biwedde. Thank you Jesus. webale nnyo yesu Lady Dorcas from Kenya with failure, kyadokasa afudde kenya alina okulemererwa with a debt burden, n'omukugu gw'ebbanja failure in finances and alemera mu businesses. bizinesi ne mu byenfuna She wants a good health and she wants to be delivered. ayagala asumulirwe afuna obulamu obulungi All in Jesus' name. byonna mu linnya erya yesu You people, you were not so much in farming. Bantu mwe temwali nnyo mu byakulima. It is, Yes, sir. kituufu now, there came a time when you look for a simple place where to farm. Wajja Yes, ekiseera we mwanoonya akafo akatonotono we musobola Yes, okulimira. yesebo kituufu It is not all that big. Si Yes. kinene nnyo ekiri awo. Yes, man of God. ye musajja wa katonda So ever since that place, Okuva ku kifo ekyo, because two people were contesting with it, kubanga abantu babiri baali bakaanira ekifo Yes, man kyekimu. of God. you people started getting problems Bantu mwe ne Yes. mutandika okufuna ebizibu. and many nightmares. Ne mufuna ebirooto eby'entiisa. You people, you have a child, Bantu mwe mulina omwana. it's as if has not eaten anything. Alya abanga atannalya kantu. Yes, man of God. ye musajja wa katonda My name is Alice Doricas Waweru from Kenya. pitibwa alice dorcas waweerwa okuva e kenya When the prophet was praying for me, nabbi bw'abadde nga nsabira he gave me two prophecies. ampadde obunnabbi bwa mirundi ebiri And the first prophecy obunnabbi obusoose was about, he said that we were not into farming, agambye nti ffe tetwali nnyo mu byakulima but when we went into farming, naye bwe twayingira mu byokulima that is when we got people to clear our land. twafuna abantu okulongoosa ettaka lyaffe Since that time, people came to clear our land, is when I began to get nightmares. okuva akaseera abantu bwe bajja okuliyaringa ettaka lyaffe we natandikira okufuna ebirooto ebingugumula What the man of God said, it is true. omusajja wa katonda kyayogedde kituufu It is true because we got people to come to our land kituufu kubanga to twafuna clear abantu and cultivate on it. They were just people from the neighborhood who came to help us plow the land. kituufu kubanga twafuna abantu okuvaawo ku muliraano ne bajja okukabala ettaka lyaffe n'okulirongoosa Since that time is when I began having nightmares. okuva mu kaseera ako natandika okufuna ebirooto ebingugumula And I was dreaming people were coming to the land era mbadde nga ndoota nga ndaba abantu bajja mu ttaka with the jerrycans wanting to pour petrol on the land. n'ebidomola nga mulimu petroli baagala kuyiwa petroli oyo ku ttaka eryo And since that time, era okuva mu kiseera ekyo everything about me started going down. I lost my job. byonna The ebyange business went down. byatandika okusasika omulimu nagufiirwa bizinesi n'egwa What the prophet said was true. n'olwekyo nabbi kyayogedde kituufu The second prophecy was about, he said that we have a child in our family obunnabbi obwokubiri omusajja wa katonda agambye nti tulina omwana mu famire yaffe who eats a lot again and again and again. omwana alya nnyo n'alya abanga atanaba kulya n'ayongera n'alya What the man of God said, it is true. omusajja wa katonda kyayogedde kituufu That boy is my nephew, omulenzi oyo omwana wa muganda wange about 3 or 3.5 years. wa myaka 3 oba 3 kitundu He eats and eats and eats, omwana alya n'alya n'alya but his health is okay. naye bw'omutunuulira obulamu bwe bulungi He keeps on eating as if he has not eaten at all. abeera alya ng'alinga atanaba kulya n'akatono So what the prophet said, it was true. n'olwekyo nabbi kyayogedde kituufu I thank Jesus for my deliverance. neebaza yesu olw'okusumululwa kwange Lady Patricia Wanja from Kenya. mukyala patricia wanje avudde kenya She has marital problems for 10 years. amaze emyaka 10 n'obuzibu mu maka ge With a spirit of fear, hatred and rejection alina omuzimu gw'okutya obukyayi n'okugaanibwa since childhood. Linnya n'amannya erya Yesu. Devil, ah! Sitaani fuluma. Ah! Fuluma. Father, thank you. Kitaffe tukwebaza. Rise up. Yimuka. These marital problems, Obuzibu buno bw'olina mu bufumbo it is because your encounter or your first meeting with the man kubanga
okusisinkana kw'okwasooka n'omusajja it wasn't your consent. wali tokyeyagalidde nga tokkiriza You did not allow it first. tewakikkiriza mu kusooka So always you have many question marks upon the man. kale buli kiseera obeera n'ebibuuzo bingi ku musajja Yeah, it's true. kituufu musajja wa katonda. Amanya agange bampita Patricia Wanja, My name is Patricia Wanja nvudde Kenya. from Kenya. Musajja wa Katonda ampaddeko obunnabbi The man of God has given me a prophecy n'ayogera ku bufumbo bwange. talking about my marriage. Nagendayo nga seeyagalidde. He said that I went to marriage against my will. It wasn't my consent. Neebuuza ebibuuzo bingi. And I keep asking myself many questions. Musajja wa Katonda kyayogedde kituufu What the man of God has said is true. kubanga ddala obufumbo bwange nabuyingiramu nga seeyagalidde. Because for sure I entered my marriage without my consent. Kubanga waliwo omukyala Because there is a woman eyampa omwami oyo who gave me that man. mu buwala bwange n'amuleeta. I was a young girl. This woman brought Si this nti man to me. twakola omukwano oba ne tusisinkana ne twagalana. We didn't meet or fall in love. Kale kyali nga tegwaliwo omukwano saamwagala. There was no love. I never had love for that man. Naye we nagenda omumukyalira ewuwe When I went to visit him at his home, ekyavaamu kubeera wamu ng'abafumbo. we ended up living together as a married couple. Omwami oyo nzadde naye abaana bana. I've had 4 children with that man, Naye luvannyuma era twayawukana. but later on we separated. Kati buli wembeera awo mba neebuuza. So I always keep asking myself questions. Mbeera neebuuza ebibuuzo oba tuliddingana oba teyaliye. I keep asking Naye myself nina abaana questions be abana. whether we shall reconcile, or maybe he wasn't my right husband, but I have his 4 children. Ku lwekyo omusajja wa Katonda kyayogeddeko ku bunnabbi bwange kituufu. Therefore, the prophecy the man of God has given me is true. Lady Ruth is troubled with spiritual men and bad dreams. Mukyala Ruth atawaanyizibwa emizimu gy'abasajja n'ebirooto ebibi. She too is from Kenya, Naye afudde Kenya. being set free right now. Asumululwa mu kaseera kano. Yimuka. I thought you were still a young girl. Nze mbadde ndowooza okyali muwala muto. The issue is that Ensonga eri nti before time you read and you watched these love stories, mu kusooka obedda wasoma akatabo akalimu emboozi zino ez'omukwano. It's true. now when you came into practice the real love, Kati bw'atuuka mu ddaala ery'okuteeka omukwano guno mu nkola, you are asking yourself a question. weebuuza ekibuuzo. Why do men not love me the way I saw those Lwaki love? abasajja tebanjagala mu ngeri Yes, y'emu nga bwe yes, nakiraba mu true. katabo kali Eh? ke nasoma. Yeah. Kituufu. Whichever man you get to, Buli musajja gw'ofuna, you look at him and say, look at it. omutera ogalaba kino, He doesn't know love. tamanyi laavu ono, He just treats me like, ampisa buyisa atyo. It's true, man of what is this? Ye kino kiki? Can I sit and teach him love? Ye kati ntuule wansi tandika omusomesa laavu. He cannot even touch me, just pull me like Tasobola this. nakunkwata kansi kambula What type of man busikambuzi is this? musajja naba kyono. It's true. It's true, man of Kituufu musajja wa My name Katonda. is Ruth Mwelo. Pitibwa Ruth Mwelu. What man of God is true. Musajja wa Katonda kyeyogedde kituufu. So this is your agony. Eno no yenyiika gy'olina ku mutima. Even when you are with any other man, Ne bw'obeera n'omusajja omulala yenna, you have never felt an affection tofunangako bwagazi because they don't know what they are doing. kubanga tebamanyi kye bakola. My name is Ruth Mwelo. I come from Kenya. When man of God pray for me, they give me prophecy about a storybook which concern about love. That is, I want to confirm it is true. Mpitibwa Ruth Mwelu okuva e Kenya. Omusajja wa Katonda bw'abadde ansabira ampadde obunnabbi ku katabo ke nasoma akalimu eby'omukwano. Omusajja wa Katonda kyayogedde kituufu. I know about that book was the magazine, and I read it when I was young girl, Akatabo the ako age nkamanyi. of 17, 18. It is what Akatabo ako nkamanyi kaali ka magazine nakasoma awo nga nkyali muto mu myaka 17, 18. And that was the man of God talking about it, affect my life and about my relationship. Era omusajja wa Katonda ayogedde ku katabo ako nti kakosa obulamu bwange naddala mu ngeri y'emikwano.
n'enkolagana zange n'abasajja. Because from that scene, when I started dating the men, all the men I look, there is not enough for me. I look, this man not love for me the way I want. Musajja wa Katonda kyayogedde ekituufu nnyo kubanga okuva nasoma akatabo ako buli musajja gwenfuna buli musajja nkwana ndaba nga tatuuka ku kigero ky'omusajja kye nandisuubidde okubeera nga tatuuka ku kwagala kuli kwe nasomako. I dated so many men, but any man I meet, I look, this one is not love me the way I want. What the man of God about me true. That promise was very 100% true. Obunnabbi omusajja wa Katonda bwampadde butuufu 100 ku 100 kubanga buli musajja ajja gye ndi okunjagala ndaba nga tanjagala nga bwe nandyagadde anjagale mpulira nga tammatiza. Musajja wa Katonda kyayogedde ekituufu. And I asked Jesus for forgive me. Don't worry, you are free. Teweeraliikirira oli wa ddembe. Everything will be okay. Buli kintu kyonna kijja kutambulira bulungi. Deliverance is going on. Come on! Fuluma! In the mighty name of Linnya ly'amannya erya Yesu. Devil! Sitaani fuluma. Deliverance is going on for Lady Lukia from Kenya. N'omusaayi gwa Yesu. There are some children you were trying to help. Waliwo abaana bwe wali ogezaako okuyamba. Yes. And then the owners started talking bad words against you. Bannannyini baana abo ne batandika okwogerako ebigambo ebibi. Amannya gange mpitibwa Lukia Nabasa. My name is Rukia Nabasa. Nfumbiddwa Kenya. I'm married in Kenya. Naye musajja wa Katonda ampadde bunnabbi bw'abadde nga nsabira. While the man of God was praying for me, he gave me a prophecy. N'aŋŋamba waliwo abaana be nali nteekeddwa okulabirira ne bazadde baabwe banjogerera bubi. In the prophecy, the man of God said that there were some children I was trying to help, but their owners started talking bad about me. Kyekiviiriddeko obuzibu bwange. And this has caused me my problem. Abaana abo musajja wa Katonda kyayogedde ekituufu ddala. What the man of God has said is very Abaana abo true. baali ba mwannyinaze yampa abaana babiri. My brother gave me his 2 children. Don't worry, take them the same. Teweeraliikirira batwale mu ngeri y'emu. This will help you to go to heaven. Kino kijja kuyamba okugenda mu ggulu. Thank you. Mwebale nnyo. Lady Beatrice from Kenya Mukyala Beatrice avudde Kenya. has got gastro-reflex disorder Alina obulwadde bw'okuzza obw'enkulumu. and she has constipation. Atafuluma bulungi olubuto lw'esiba. You are always asking God, Buli kiseera obuuza Katonda. oh God, Ii Katonda wange. you have done many things for me, Onkoledde bingi. but exactly what I ask you, Naye nze kye nkusaba mu butereevu. I don't get it the way I want it. Sikifuna nga bwe nkyagala. God, Katonda wange. what kind of prayer should I Nsabe administer? essaala ki? My name is Beatrice Masibo from Kenya. Pitibwa Beatrice Masibo okuva e Kenya. What you, man of God, you're saying is true. I Musajja wa pray Katonda. every night because everything I start, it doesn't go to the fulfillment that I want. And I pray so much. Even if I bought a plot, I will never receive the documents. The owner starts telling me he's not selling. When I try, like now I'm on mortgage, it has reached a point I cannot You know what? pay. Musajja wa Katonda kyayogedde ekituufu. Nze nsaba buli kiro kubanga buli kye ntandikawo tekituukirira nga bwe nkyagala era nsaba nnyo ne bwe mba nga nguza ettaka sifuna biwandiiko byalyo. Nannyini atandika okuŋŋamba nti takyalitunda era kati neewola ssente n'ensingayo ebyange. You know what? Omanyi The issue was this. ensonga yali bw'eti. Come here. Jangu. Let's say this is a man, Katugambe nti ono ye musajja and you're a young girl, nga gw'oli muwala muto and the people push you, ng'abantu bakusindiikiriza. go and marry him. This Genda is what omufumbirwe, Come. genda omufumbirwe. You say, N'ogamba but yiye. I should marry somebody I Nteekwa love. okufumbirwa omuntu gwe njagala. But they push you, go and Naye marry. bakusindiikiriza No. genda omufumbirwa omusajja oyo. Ever since that time, Okuva mu kiseera ekyo your life has never been the same. obulamu bwo tebuddangamu kuba You kyekimu. look at yourself as if you are a curse. Weetunuulira ng'ekikolimo. What happened to my life? Obulamu bwange bwaba ki? Yes, man of God, what you're saying is true. Musajja wa Katonda kyayogedde ekituufu nnyo. So this is the cause. Ennono y'ensibuko y'obuzibu You have bwo. never forgiven yourself. Yes, man Teweesonyiwanga. of God. You condemn yourself. Weesalira Man of omusango. Yet people choose you. Ate Yes, ng'abantu man of bakuvunaana. Even the children issue. N'ensonga Yes, z'abaana. man of You don't God. have that love. Tolina mukwano eri baana bo. You go, Yes, man of God. God, give me peace. Kane I even mpa ku mirembe. adopted a son.
I adopted a son. He's in my house. I took him when he was 4 years after the parents had killed everybody. Everybody died in the family. The father killed everybody. I took him in and I have problems with him. He doesn't perform in school. I pay so much money. He doesn't do anything, you know. Musajja wa Katonda kituufu waliwo n'omwana ow'obulenzi nasalawo mukuze namuleete wange nga wa myaka 4 kitaawe ng'amaze okutta buli muntu yenna mu famire naye omwana ampadde obuzibu tasoma bulungi mu kibiina ate nga musasulira ssente nnyingi ku ssomero taliiko kirungi kyakola. Okay, for you, you're 44. How many kids do you have? Gw'olina abaana I bameka? have 3 children and then the 4th one is my adopted son. Nina abaana 3 owookuna ye mwana gwe nasalawo okukuza. But first love your kids. Naye sooka oyagale abaana bo. This one will do well. Ono ajja kukola bulungi. But there is a gap between Naye you waliwo and your ebbanga kids eriyawo wakati wo n'abaana Yes, bo. man of God, it is true. because of the past. Olw'ebyo Yes, ebyayita man bye of God. wayitamu. So this is not good. Kino si kirungi. They are innocent, love them. Abaana tebalina musango baagale. By the blood of Jesus, N'omusaayi gwa Yesu be delivered. sumululwa. Lady Wanjiku from Kenya has got spiritual men and bad dreams. Mukyala Wanjiku avudde Kenya alina emizimu gy'abasajja egimutawaanya n'ebirooto ebibi. Being delivered in Jesus' name. Asumululwa mu linnya erya Yesu. By the blood of Jesus. N'omusaayi gwa Yesu. Pray for Pastor Shikuku from Kenya. Musumba Shikuku okuva e Kenya yasabirwa. He's being delivered in Jesus' mighty name. Asumululwa mu linnya ery'amaanyi erya Yesu. Has come with a backache on and off and with hemorrhoids for 6 months. Azze ng'alumisibwa omugongo gutera okugenda ne gujja ne guddamu okumuluma ana n'ensunda emabega gy'afulumira. Thank you, Jesus. Weebale nnyo Yesu. Thank you, Holy Spirit. Weebale nnyo Omwoyo Omutukuvu. Rise up. Yimuka ssebo. There was once upon a time a war or wrangles Lumu waaliwo olutalo oba enkaayana upon a land. ku ttaka. The river comes like this Omugga gujja bwe guti and comes down through that land. era ne guyita mu ttaka eryo. My name is Pastor Joram Shikuku from Kenya. Pitibwa Musumba Joram Shikuku okuva e Kenya. What the man of God is saying is true. Omusajja wa Katonda kyayogedde kituufu. So whenever you are praying, Buli lw'obeera ng'osaba because you pray too hard, kubanga osaba nnyo ddala. when it reaches Wednesday, you pray too Bwe much, lutuuka olw'okusatu osabira ddala nnyo. but you dream Naye oloota that you are coming from down there. ng'ova wansi eri emmanga eri. People are trying to chase you. Ng'abantu bagezaako okukugoba. You are trying to, Ogezaako okudduka olafuubana odduka. you wake up when you are tired. Ogenda okuzuukuka ng'okooye. What the man of God is saying is true. Omusajja wa Katonda kyayogedde kituufu. Every time I engage so much in prayers, Buli lwe nneenyigira ennyo mu kusaba, most of the time when I finish the prayers, I'll have a dream. ebiseera ebisinga bwe nva mu kusaba nfuna ebirooto. And in the dream, I'll be coming from the river. Era mu birooto ndaba nga nva wansi ku mugga. And then the people will be chasing me. Nga waliwo abantu abangoba. And about the land, Era ekikwatagana ku ttaka. it is our land that is at home. And there is a river that comes through. Ttaka lyaffe ly'ewaka era omugga So guyita mu there was ttaka a time eryo. that my father wanted to sell it. It's a small piece of land. Taata yayagala okutundako ekitundu ku ttaka eryo. They came up together with my elder brother. Beegatta wamu ne mukulu wange. But I didn't want them to sell the land. Naye nali nze saagala batunde ettaka eryo. Because it was a small portion of land. Kubanga akataka katono. So, and I said, this is the only place we call home. Era nabagamba wano wokka we tulina we My tuyite father waffe. and my brother were so bitter. Taata ne muganda wange banyiiga nnyo. So this is the issue. Ennono y'ensonga. This is why you cannot develop. Eno y'ensonga lwaki tosobola kulaakulana. Even this school issue you wanted to start, N'ensonga y'essomero lye wayagala okutandikawo. it all collapsed. Byonna byaggwawo. What the man of God is saying is true. Omusajja wa Katonda kyayogedde ekituufu. I began a school Natandikawo essomero and it came up to like primary 2. ne lituuka nga ku P2. And from nowhere, everything collapsed. Saamanya we kyava n'essomero lyagwa bugwi. And I was so frustrated. Ne mpulira nga mpeddemu essuubi lyonna. My ministry has never gone beyond 20 people. Obuweereza bwange tebusukkanga bantu 20. I've been a pastor for almost 18 years. Mbadde musumba okumala emyaka nga 18. Every project we begin, it collapses. Buli project gye tutandikawo yeegwa. 1 year ago, we began to build even the church. Mwaka gumu oguyise twatandika okuzimba ekkanisa. It has stopped. Twakoma awo. By So no,
This is the issue. eno nno y'ensonga, This is the cause. eno y'ensibuko. Now the Lord will provide a solution. Kaakano Mukama agenda kukugabirira okugonjoola The people who are talking ill of you, abantu abaali bakwogerako obubi, inclusive this woman called Mary. nga mw'otadde omukazi ono ayitibwa Mary. Now the Lord has shut up their mouth. Kati Mukama abunizza emimwa gyabwe. The people have forgotten whatever they talked against Abantu you. beerabidde byonna bye baali bakwogerako. Now you're a new man. Kati oli musajja mupya. The church will rise to 300 people Ekkanisa egenda kuyimuka era esitukire ddala paka ku bantu 300. until when you come back, Paka bw'onookomawo, the Lord be with you. Mukama abeere naawe. God bless you Katonda akuwa omukisa by the blood of Jesus. n'omusaayi gwa Yesu. Thank you, Jesus. Weebale nnyo Yesu. My name's Pastor Joram Shikuku, brethren from Kenya. Abooluganda mpitibwa Musumba Joram Shikuku, nvudde Kenya. I'm privileged to be here. Mpeereddwa omukisa gw'amaanyi nnyo okubeera wano. When the man of God was praying for me, Omusajja wa Katonda bw'abadde nga nsabira, he gave several prophecies. ampadde obunnabbi obuwerako. The man of God talked about a woman called Mary. Omusajja wa Katonda ayogedde ku mukyala ayitibwa Mary, What the man of God said is true. era omusajja wa Katonda kyayogedde kituufu. I know Mary. Mary mumanyi. Mary is my neighbor, Mary muliraanwa wange, and she has been talking ill of me era abadde nga njogerera amafuukuule, and ill of my children, ng'ayogera bubi ku baana bange, that they will not get married, nti tebajja kufumbirwa, they will not succeed in school, tebaliwangula misomo gyabwe, nothing will come out of them. nti tewali kalungi kalibavaamu. And also Mary incited my wife Era Mary yakuma omuliro mu mukyala wange and other women n'abakazi abalala when we began our business of a shop, bwe twatandika bizinesi yaffe ey'edduuka, until my wife now is no longer at home. era kati wenjogerera mukyala wange takyali ewaka, It is almost now 8 months. kyenkana kati giweza emyezi 8. So the man of God, I know Mary, Kale musajja wa Katonda Mary mumanyi, and what you have said is very true. kyeyogedde kituufu. I'll pray for you. Nja kukusabira, Your wife will come back. mukyala we ajja kudda. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Weebale nnyo Yesu. It is that whenever you sleep, Kiri nti buli we weebaka, you dream that people have come to strangle you. oloota ng'abantu bazze okutugumbula. Gundi nagambye, olaba kituufu. I told her. Okay, come. My name is Terry Wanjiru from Kenya. Pitibwa Teresa Wanjiru okuva e Kenya. I just telling me that yesterday. Yabadde akimbuulira kyo. And I told another lady today the same dream. I dreamed that 3 men were strangling me. Naloota abasajja basatu I nga was so bantuga, tired by then I took a nap on my bed. nga nkooye nnyo ne neebaka ku Then I buliri, feel somebody was then I said Jesus. nga Then mpulira ntuga. I was so weak. Then waking up I found my child had slept on the floor and the TV was on and the lights were on, but I never understood the meaning. Nabeera mpita Yesu, nagenda okuzuukuka nasanga omwana wange yeebase awo wansi nga TV n'amataala kwebiri, naye saategeera makulu I'm gaakyo. wondering because she was telling me yesterday this thing. She's my friend. She told me that some people wanted to kill him. Yangambye nti waliwo ababadde bamutuga nga baagala okumutta Yeah, in the dream. mu kirooto. Lady Anne from Kenya is being delivered. Mukyala Ana avudde Kenya asumululwa. She has a spirit of anger, a spirit of hatred and rejection, Alina omuzimu gw'obusungu, omuzimu gw'okukyayibwa n'okugaanibwa, with bad dreams, n'ebirooto ebibi, with failure in business and n'okulemererwa mu finances. bizinesi ne mu byenfuna. Rise up. Yimuka. Because of your daddy's issue, Olw'ensonga za taata wo, you have never felt loved. towulirangako It's true, man of oyagalibwa. God. It's very true. Kituufu nnyo musajja wa My Katonda. name is Anne from Kenya. Pitibwa Ana okuva e I Kenya. have problems in my marriage. Nina obuzibu mu bufumbo bwange. You look at this man Otunuulira omusajja ono as if he's the same like your dad. nga kiringa nti y'omu ne taata wo. It's true. Kituufu. It's true, man of God. Kituufu musajja wa Katonda. My husband hates me so much. Omwami wange ankyawa nnyo. My father also hates us. They separated with my mom. Taata bayawukana ne Now maama. we rented a house for our mother. Whenever you remember your father's issue Buli with your lwajjukira mom, ensonga za taata wo ne maama wo, how you people you were treated, engeri bantu mwe gye mwayisibwamu. I was raised by my grandfather. I didn't know my father. so that is why sometimes Y'ensonga lwaki ebiseera ebimu even when he tries to tell you do this or do ne that, bw'agezaako okugamba nti kola kino oba kola kiri, you feel that
it is contrary to what you want. owulira nga kikontana n'ekyo ky'oyagala. Yes, it's true, man of God. Forgive him first. Sooka omusonyiwe. I've already forgiven him. namaze dde And okumusonyiwa I promise to come with him. era nsuubira okujja naye. Lady Gabone Mulungi from Tanzania is addicted to eating soil. mukyala Gabon mulungi avudde Tanzania ali ettaka And she's troubled with spiritual men. ate wanyisa emizimu gy'abasajja egyegatta naye She has marital problems. alina obuzibu mu maka ge mu bufumbo bwe. Mighty name of Jesus. Linnya n'amannya erya Yesu. Be delivered. Sumululwa. The moment you got married, Amangu ddala nga wakafumbirwa. you were too green in What? this relationship. Ensonga zino ez'omukwano wali tolina ky'omanyi. And you asked a woman, Era olina omukazi gwe wabuuza. how do married women behave? Abakazi abafumbo beeyisa batya? kituufu musajja wa understand Katonda. this. Nze bino sibitegeera. My name is Irene Gabone. I'm from Tanzania. bitibwa Irene Gabone okuva e Tanzania. Man of God was praying for me. He told me that the moment I got married, I was very green. omusajja wa Katonda ampadde obunabbi n'angamba nti akaseera we nafumbirirwa nali simanyi bya mukwano I didn't know anything about relationship. nga sirina kye mmanyi ku by'omukwano. I asked the woman to tell me how to behave, how to be a woman. era nabuuza omukazi ambuulira abakazi abafumbo beeyisa batya. Man of God, what you've said is true. musajja wa Katonda kyoyogedde kituufu Because I got married when I was 18, kubanga nafumbirwa nga nyina emyaka 18 after school, nga nvudde mu ssomero. I didn't know anything about being a woman. nali simanyi ki kye kitegeeza kubeera mukazi nga sirina kye mmanyi. So I got a neighbor who I used to ask her how to behave like a woman. kale bwe ntyo nafuna mukyala muliraanwa wange ne mubuuza ambuulire omukyala omufumbo yeeyisa atya. She told me many things, how to cook, how to behave, something like that. yambuulira ebintu bingi nnyo, engeri y'okufumbamu emmere, engeri y'okweyisaamu n'ebirala bwe bityo. Thank you, Jesus, for delivering me webale nnyo Yesu olw'okunsumulula and my family. ne famire yange. Mighty name of Jesus. Linnya n'amannya erya Yesu. Lady Peace Japhet from Tanzania. Chapis Javet avudde Tanzania She has hypertension for 10 years. okumala emyaka 10 n'obulwadde bwa pressure. Because of unthankful people, Olw'abantu abatasiima. you help a lot of people, Oyamba abantu bangi. but they never give Naye thanks. tebeebaza. The way they treat you Engeri gye bakuyisaamu. is opposite. Ekontana My n'engeri name gye is bandikuyisaamu. Japhet Kabyemera from Tanzania. bitibwa Javet What a Kajemero. man of God says is very, very true. I help people, but they don't think. bitibwa Japheth Kabyemero okuva e Tanzania. Musajja wa Katonda kyayogedde ekituufu nnyo. Nyamba abantu bangi nnyo naye tebeebaza, tebasiima. And with this, Ate na kino you continue to support them. ogenda mu maaso ng'obayamba. You have a big burden. Olina omugugu munene nnyo. Even these ones of the house, Ne bano ab'ennyumba they are just fighting. balwana bulwanyi. It's very true, man of God. Help Kituufu me. nnyo musajja wa You say, Katonda. God, Noga Katonda wange. is this what they are paying me? Kino kye bansasula. True man of God. Please Kituufu help musajja wa me. Katonda. Take heart. Guma omwoyo maama. Jesus loves you. Yesu akwagala. Praise the Lord. Mukama My yeebazibwe. name is Peace Japhet Kabyemera from Tanzania. bitibwa Peace Javet Kajemera okuva e Tanzania. When the man of God was praying for me, omusajja wa he Katonda abadde prophesied ansabira. that besides doing good things to people, but they are unthankful to me. omusajja wa Katonda abadde They ansabira don't n'aŋŋamba thank me. nti nkolera abantu ebirungi naye tebeebaza. Which the man of God said is very true. omusajja wa Katonda I kyayogedde help many ekituufu. people, but they never thank. nyamba abantu bangi naye tebeebaza. We were 7 in our family, twali abantu 7 mu famire. 6 girls and 1 boy. abawala 6 n'omulenzi Our omu. parents passed away. bazadde baffe baafa. They had properties. baalina ebyobugagga. I decided to stay there and help my family, my sister and brother. mbeerewo nyambe baganda bange. But what I do, they never thank. naye byenkola tebanneebaza tebasiima. 3 of my young sisters 3 ku baganda bange are abato staying there at home. babeera waka. I help them in everything because they have no work. mbayamba mu buli kimu kuba tebakola. And they have been never married. era tebannafumbirwa. But besides doing good things, naye newankubadde they mbakolera accuse ebirungi me of not helping them. banvunaana nti sibayamba. So what the man of God said is very true. n'olwekyo omusajja wa Katonda kyayogedde ekituufu nnyo. But I thank Jesus naye neebaza Yesu. for delivering me, neebaza Yesu olw'okunsumulula. because the man of God said Jesus is on my side. kubanga omusajja wa Katonda ngambye nti Yesu ali ku ludda lwange.
pregnant with high blood pressure, ono omukyala ali lubuto naye pressure eri waggulu nnyo with a backache. n'omugongo gumuluma. How are you feeling now? kati owulira otya nnyabo? nabbe mpulira bulungi. Prophet, I feel fine. Don't just eat everything. tomala galya buli kintu kyonna. They told you don't eat too much the sweet things, bakugamba ebiwomerera tolya bingi nnyo but you are eating them. naye okyabirya. nabbe mbadde nkyabirya. Prophet, I've still been eating them. But you got a terrible dream naye wafuna ekireeto eky'entiisa nga museruukulula ebintu when you were unroofing some stuff, baali babipanze. they had heaped them somewhere. Mugenda okusikayo bwe muti By the time you pulled these things out, nga mulambo. it was a dead Look at body. musajja wa katonda kyoyogera kituufu. Man of God, what you amanya said is gange true. nze naliwo My name is Naliwa Irene Ndejje. from Ndejje. ekyo kituufu nnyo omusajja wa katonda. What you've said is very true. naloota I got a dream nga ndi mu kifo kye simanyi. when I was in a place I didn't know. twagenda okugjayo ebintu bwe biti nga baleetera ku kagaali tugenda okugjayo nga mulambo. They brought things on n'entya n'enziruka. a stretcher. I wanted to remove them, and on checking it ekyo was a dead kituufu body. musajja wa katonda I got ky'oyogedde. so scared and I ran away. What you've said is true, man of God. ate era nzize nga ndoota ebirooto by'emirambo. And I've been dreaming dead bodies. So this is what they wished you, Kano kino kye bakwagaliza to die in the labor. ofiire musanya. katonda ky'oyogera kituufu. Man of God, what you've said is embeera true. nga ndi mu kutya nga ngamba ngenda kufa buli I kaseera. always fear that I'm going to Thank die. you for coming here. weebaze katonda kubanga oli wano. That death okufa okwo is over. kuweddewo. Go and deliver your baby, it is over. genda ozaale omwana wo bulungi kiwedde. Clap for Jesus, There the is no King of problem. Life. tewakyali buzibu. Prophet Brother John Nyambuti from Kenya. Mwami John Nyambuti avude Kenya The yasabirwa. spirit of drunkenness. Alina omuzimu gw'obutamiivu. Be free in Jesus' name. Beera wa ddembe mu linnya erya Yesu. Rise up. Yimuka. Because of your grandfather's issue, Olw'ensonga za jjajjaawo omusajja, you are a drunkard. oli mutamiivu. My name's John Nyambuti. Pitibwa John Nyambuti. I come from Kenya. Nva Kenya. Today when I came here Olwaleero bwe nazze wano to meet a man of God, okusisinkana omusajja wa Katonda, I had a very big burden. mbadde n'omugugu omunene nnyo. Man of God gave me a prophecy Omusajja wa Katonda ampadde obunnabbi of which I never expected bwe mbadde sisuubira. because of my grandfather's issues. Aŋŋambye olw'ensonga za jjajjange omusajja, I've been a drunkard for the last 10 years. mbadde mutamiivu bwe nti okumala emyaka 10 gyonna. Man of God has said the naked truth. Omusajja wa Katonda ayogedde mazima gennyini. My grandfather died because of drunkenness. Jjajjange omusajja yafa lwa butamiivu. My father died because of drunkenness also. Ne kitange yafa mutamiivu, yafa butamiivu. My mother also was a drunkard and she died of the drunkenness because Ne- of mismanagement of herself. She contracted disease and she died. Ne maama wange yafa butamiivu, kiri nti yanywanga nnyo n'atamiira n'aba nga takyasobola kwefuga, era bw'atyo yafuna obuzibu mu ngeri y'okutamiira n'afa. In my family, we all of us drink except my sister and my younger brother. Mu famire yange ffenna tunywa omwenge okuggyako mwannyinaze omuto ne muganda wange. So this drunkenness has made our home very miserable. Kale buno obutamiivu bufudde amaka g'ewaffe okubeera ag'ennaku enjereere. But I thank God because the man of God has told me the cause of this problem. Naye neebaza Katonda kubanga omusajja wa Katonda antegeezezza ensibuko y'obuzibu buno. I thank Prophet Samuel Kaganda Neebaza Nabbi Samuel Kakande. and I thank very much Jesus because of now delivering me from this problem. Era neebaza Yesu Kristo kubanga ansumuludde okuva mu Thank buzibu you buno. Jesus for delivering me. Weebale nnyo Yesu olw'okunsumulula. Pastor Nduni Wycliffe from Musu- Kenya. Musumba Ndoni Wycliffe avudde Kenya. With financial failure, debt burden, and troubled with spiritual women. Alina emizimu gy'abakazi egimutawaanya, alemerwa mu byenfuna, alina n'omugugu gw'ebbanja. For 10 years. Okumala emyaka 10. There is a place where you used to preach Waliwo from ekifo gye wabuuliranga enjiri at the shop. ku maduuka. Yes, man of God, that is true. Kituufu omusajja wa Katonda. Over there were some Muslim people. Eyo waliwo Yes, abasiraamu. yes, man of God. And these Muslim people stood to challenge you. Era bano abasiraamu Yes, bayimirira man of God, that is okusomooza. true. Kituufu omusajja wa Katonda. Since that time, Okuva mu kiseera ekyo, whenever you are praying, buli lw'obeera ng'osaba, you feel that you are pushing a mountain. owulira ng'asindika Yes, man. olusozi.
My name is Pastor Wycliffe Darindui from Kenya. The place where I'm going to preach in Mombasa. I remember one day in Mombasa I preached, but things not went good in that side. And then I come back to Nairobi, and then there is other place where I preach in Athi River. That place area, there was a Muslim there. I tried to preach when there is, I remember one day when I was preaching to the altar, I hear the voice of which is saying, Alaubar, that voice when I was in the altar. That is true man of God. That's why I am here, man of God, God to reveal. So these Muslims are fighting you. They put a stop on your preaching. They say they want to see who is greater. So this is the issue. You cannot move to another step until when Jesus deliver you. No way. By the grace of God, be delivered.